Kasubire muri bulungi bwe ndaba tugobera ku Uganda Lifestyle. Muri mutya agiye musinzira bwe ndaba waya kadde. Ndoga atikafuli ku time. Ndabe ku Eba byanyonyode ne byabantu sizako. I'm so proud of you guys. Olwekyo. Mwe bali ndala. Sina jo chambagi. Chengiza kuba wa. Tokuja kuba infos. Gabri jo. Okay, kakati. Yesterday tu wakonde kusonga za Ted Naluswa ono yipichara wa mjigo bia afribe nga complaini nga agamba antitafu na buyambi kuva eriba mkula noza si mjigo na agamba atine kusomero baba ajama na sete omu kuba somera UK omulero mwana somera wano university mchivuga denyo mbulara alimunda sari sari zere kuruwa weyo bwati wanga mitacha wa buyambi tutivyo atamuka okubali bayo kana okujjako ebya wakala demo bijja ade wa isembeka nga okuru aroza sibujigo basta nga tuzo okugana na madaba olile ko offices of course nga nati okutunjo njola nga ruva ku tondo okusinzira kwebyo nga geza ko kubanga ayandu kono kwetasa kubigambe bya ebya ogeddwa byate daluswa tedi yabade ku biro blanka eri minister lachwa chiji so that afudo okuyambi wo kubala alabiketa dukirido wachi ni wafune ngeji baso kwa kabaya baba na mado abangadu wa mbute basoma according to Ted Naluswa Bujingo omusumba mwabade ya nukuna bidu vya yogende ya na nasumi ya nesende ngeji stambula ya gambe tidenda Ted alimuku undisa wadu alimuku mucha ya wadu alimuku mwono neriensi sikitufu yengo omusumba aluza siku jingo tasuwala kubeda hu ngatasa sura fiza wadabi ya gambe watu kama somele figures asset okusiza kumwendo kwa asset kuyagambye bwabatemera buli mwezi okusoko kwa familia yo eberawo yagambye akwato mukade busatu afu okula buli mwezi mukade busatu bwe mtwala aka abuweleza familia ye eri yatenda luso ngabula bidi abana ndakuzo emtwala abiri jikoze siba mukuteke kwa mafuta agebuto ketwala omuto asomera kundasa eboa omukulu aloza simujingo na agata kuna agama tebi tuwale mila nama kumi ya abidi jite kiwa mwoto kiendala e tuwala omwana asumela ku university omwana na agama tebi tuwalo e mila nama kumi ya ana jakuwana na ateka ku jiko ze sewa mkwanga jisa sura wakumi waka nukule mila nana ii watibi wende teyako miyoku na agama ati afumo ukulawa nga mwili week family ye yate ninaluswa elimuwa wana me yekoze ajifundi ne bitoro kinana buli wiki zino kubanga kwezidi nga ziduka nye bibi masomende waguru te yako byao naga mati tete ono alime kugundisa abantu lwensonga ndi buli kimu akikola agamba ati nga aloze simujingo yasobola okusasulira muwala we gift Dorin oli amutabukako n'amusasulira ku university n'amaliza okusoma n'akuuka mu byabasimu taina asobola kyagala okubeera bato banne of course ngaye omusajja ovunazi bagabati akoza sente ze zonna zonna namanyi ge uleka ati asasulira first ball ted adi gift taina asobola lwaki yandiganja okusasulira bano abato abakola ki abaliwo agamba nti ngaye bwabi aloza sibujingo talabangako ku university yonna ekuba ekubira muzadde sim demo jukisa school fees ngeso bila prep gata dibageza kubanga abitebeka agamati alize receipt za tabu eno bazi baita bank zero zero kusu sura buba muzibanya abali basuba za alize tedi azibuweleze bwamalo kusibuweleza alibiketi akola ki awaka sente bagido asobe agabira tedi byayogerako byabulimba ageza kumuchamba tutabayirwa asogolachi abyogera nagandi abadde abusaba tadda mukogera bigambo bibi bikwatagana ku ye nga aloza sikujengo oleso nga tibimulumi omutima biri bya n'abaana be tyabade bawulira tatasula sente kitegeeza ki dolecho asabe busabi tedi alekera ebigambo byagenda nga basa basa teyako byo nagamba kiba kyetagisa n'obujuliza agenda buleeta obulaga lisiti zonna ezo lyo buyambi bwe gutwa yogendeka gulo tedi kuyagambye kwati awalizo obuyambi bulijo obuyambi bwe oli akwasaganya ensonga kuba kwasobola bwo kubanga alita sente waka lisiti zonna bajja kuzijja base ku tebo at the same time nagamba kiba kyetagisa okuwa da sente eza school fees wa buli tabu
owabaana amuwe mukyala nakiwala kingi mu ofiisi ye teri gyabazikibanga kyagenda okukola naye nga lakimutuka ku pointi yokubanga abato bakulu nga bwe butuka okukola sente muziwe ewatedewa nakiwala kingi nga bulinga alaswa kyekwasaganiza kitegera kino kigezao kino bade basaba kiweebula ekitiibwa kyabwe bombi abakulembera church of course kati ga abukulwaloza sikujiego ti buli ende move buli move ekutuka ho gakyabo kikosa church kizole kikosa lunaku lumu oba lunaku bbiri naye kijja kikosa mpolampola so bade saba ebintu bya famire ubisortinge mpolampola bwebaliza ate bijje mumawulire tebitangisa nnyo the some cases ebitangisa nnyo okujja. So ndi twako byao tetufuna kusaidia mukyala ndakikola kingi ye tali mu office pa currently ali mu lumbula era nga atugambye nti by Tuesday next week ajja kuba asobodde okubeetyega mwami aloza siku kiigo nti ensonga yazuuliddeko nga tediye ku biro bulanga ndakikola nga yatugamba naye tasobola kusala gwa kawala nga tatawa kusala gwa kalenzi lwa nsonga nti ye ng'omuzadde oba minisita akwasaganya ensonga ezo alina okusooka oleza ensobi era awadde mwami aloza siku kiigo invite okugenda ku ofiisi ye okwasaganya ensonga ezaabya ministry eyo balabike nti batematema ebintu ebyo balaba nti kibayinza okukambinga odakyo esooka bakakiyamba abaana bano abalidosenti ku mbeereddwo nazi ti kola nedigawe clipsali weebalijo okubanga muntu supportive.